ngenda kuyimba. Nyina ennyimba zange ngenda kikuba. Hey. Watagwana oba ki ekituufu ekijja mu maaso? Buli omu buti ebintu byakola tibitegeerekeka. Naye Kalyango kikamubona. Kalyango tasobola kwirayo mu kyalo nga tankobeire. Sabula mba kona mba sabula. What a band. What a punch. Anko Kendi bwe yayita buli omu yalumuka. Anko Jamshidi bwe yalwalira basenga babawo nga tibabitegeera. Namukose yankuba ati bali bakali mu numba. Emikono gitambula bulungi. Ng'omusaadde aveere nga yankuba kodi bamwita Anko Kendi. So, that's what I want to do. Kakati ngenda kulekera nja kulekera homework. Obinyonye mwebiri mu ndobo. Naye pekinga sure takutegeera. Mulimu empapula zange ez'obuyigirize n'empapula ebigenderako. Okomye biri mu baasa. Biri mu baasa fayiro ebiwamu. Nze ngenda kubeeranga kukyekingangako kitegete. Naye n'ekirala kulabika bulungi. Kyokka anko. Mazima. Nale kusiima. Olabale. Kati ebitwala wano wakuba nti kati olina stress. Tugendako mu saloon ne bakukola akaviiri. Nalekera siba ebitambaala. Toyagala kubeerako mu nnyumba nga yo nga tokola mu bukozi. Era n'ekirooto kyange kyova ndikola ino ze nanfune ssente edange. Nzimba ennyumba nga yakalina ze nanga nzagibaawo. Nene mmotoka ovuga. Sebe. Tuweza kutandika wetu. Kwasa wano n'ova ogera nabo mu kyalo kati olaba ngenda mukosa kakubira essimu ng'akukyalirawo nga naawe ovuga emmotoka n'ogenda mu kyalo n'obalabako. Tolaba kusako busa kazigo kuganda kyekyo olina omukyala bulungi kikina kiki tosya sigenda sisikira nga olina otukutu owuli ano oyagala wulira olaba tetuva okukolera ate kati ate olaba senga kiba kisobosa okufuna ebintu tumalifuna bwetuti ofunibwa kanga wawo enyumba bakuzi okaali tegeera bulungi kyotegeeza Atonte simenya kulya. Anko.
oli mwami wa anti. Ate kati mumuntu wamulaba ng'alijja mushinga. Nange bampita. Sembe bino kuwe, sembe yakuwe kati. Sembe. Kaka. Nze ntiire. Oti. Anti waira nakubona ng'oli kunge nakwoti. Asabira kujja saa. Tagenda bujjo nakoma okiro. Ekyomuntu naye nawaire baba neno ba Melissa. Ngandagana nganida. Wangambidde ng'oleka. Atulaba. Tetubana kutya kwonna. Wantu waliwo bantu bagenda kukula. Okitegeera? Ffe tukwasaganya ekintu kyaffe mpolampola tutereeza obulamu. Okitegeera? Nga basabyeko by'olijja bimpa. Nga bwe bitambi. Ojja kungulira ettaka ly'ebintu. N'emmotoka ovubira. Olaba bwe bantu b'ennyumba abafuuta ennyumba z'ensi. Tagamba nga kukalira wali ebintu buluguzi. Sembadde ekizimba bakola wabisemba omusajja. Goloza kibagambye akokenyera tuka ku kkono. Emukyaka. Gwekimuntu ekikuba kyaffe. Kitegeera. Kyakusooka gyengeri ekulaga ekyo. Sinasoma bakola. Kana katabu. Okyama n'ogamba kana ekyo. Abakazi betubiira nabo. Era kati gudu wesika. Toba kukochi.
Anibo nione mbona mmoja au tusika no mchala yapi abasoga tukiye bwe tuli nice ati so ndio pasi kale doses kakati what doses oyese atugenda kuleta kwenda bayani kati gwenda bwofuna ekintu okubira wanga tugenda wanga okubira ngatusisinkana kale tesimu ajja kukola byenjagala ano okolako kukola nze ne bwomukina nja kukubira kale niwe mbanga nikinetaago baanendayo ku kasente nga bwenkubirako kyonna naye kakati enda kudduka nwa obadde engeri gyebugenzegenze anti waayinza okujja naye kati gwe ebintu binoonya njabinoonya bwe kasita obibita buti bwomanya maka ofunye enavuge motoka sekunajagakubuulira gwenneesiga kakati kamugende nga tebanakola ki tonandabako wano sinnaji kale naye nga gangwire mu bintu wabaze nankosa isimu okubula kumbe linjalumu wabuti nze nabakoba kumboneka gyemboneka n'emikisa gyendina tisobola kulemerwa kibuga sebo bukinjafuna enumba yange amaka gange nga gasinga ni wano nga nize bosi nze nangambweguka mukozi gyolongoose wali iwa sikali gyeguliro iwa gundi naye